don't wish live on MCF radio goloko kayaka program. Obwedda tunoonya mami ne tutamufuna nga twagala ayogereko eri abakyala ku lunaku luno olw'abakyala. Naye tugamba nedda katunoonye daddy senga. Tunoonye daddy tuli ababuyita senga. Kaya katunoonye daddy abuzeko abakyala abeeka akagambo kamu bubiri mu goloko kayaka. Abakyala bannange bakamusiza nnyo mu linnya lya Yesu. Amina. Gwe tuddamuza okubeera abagonvu baagala abaami baabwe efe mwagalanga baana kusinga basajja be babedi abasooka awaka nakana naaza baana sooko naaza omusajja amiina bakiwulidde ekyo bakiwulidde soko nazo msajia msige mzigo mubike mkubili zeye wa keo yukote kubana yevuzei yevuzei aha kakiao na mbawa chia zuja kutia mbawa mungi na wakajia raja bawa gira amina mfula baby na yenga akua gira na yenga chivo mboto mfula baby nota kubana nga viga anyi kalavante romu kisana cha alavu nga uliza kakambako amina mzee tuyanzi ge kare mame mutugambile happy women is desimu yeteriko kare show wangu kweyanzi zanyo fengaba cha ala bagenza kunaza alicho tukoze mnunji kati ntegedde abakyala mulidde dadi yakoze ki dadi atuga adumidde agambye abakyala abafuma mugende munaaze ba first born kumbe naye byagenda seba Alex Bobo anogenda baku. Bada eh, nage magaliza. Ogenda wa? Kunaanze.